Mikwano, mbaniriza konyo wano kutu 47 business ideas. Manyaga ngingabuli Jonze Isaac Sempija. Gati mbaniriza komweno program mo VDN ye njaulo. Nga VDN edilide okuva rena postinga video ekwata ku duka elia retail shop. Video ye chasinze okutrendinga bully space. Video ya soka yali ya basic information obama uli ebintu ebisinga okuba ebikulu omuntu byalina okumanya nga akola retail shop, then a video yokubiri yali budget ya retail shop. However, mu comments waliwo ekintu ekize kijja nga kikumpi kigenda kyeddamu buli kaseera nga kibabuuza abantu bangamba nti yadde oyogedde ebirungi ku retail shop eno naye yo terina kusomoozebwa nga business endala. Nali saagala kukikulembeza kubanga oluusi abantu abamu bwe bawulira okusomoozebwa kwonna okuli mu business ate bafuna okutya ne batayingira business eyo. Naye ate nali ngenda mbikoonakoonako mpola, so n'olwekyo n'endowooza nti kankole a different video ng'eri special ng'egamba nti business eno ey'edduuka yadde ffena tukyagala erimu kusomooza ki. Naye sijja kuleka kusomooza kwokka, njagala ngende father nga ndeeta okusomooza nyate ninjogera ne ku solution ngeri kijoyiza, so that omuntu ayingira business eno amanya nti waliwo okusomoozebwa bwe kuti ate ne solution yeno information yeno nkulu. Abantu abamu tebafuna chance kujifuna nga batandika, abamu ne bafuna ebizibu along the way, nekiri important omuntu wabanga ajifunye aba asobola okubeera nga asobola okukya addressinga. Kati business ya feno jetwagala ennyo y'edduuka okusomoozebwa kwesinga okuba nako kubeera ku controllinga stock. Jukira edduuka nga bwe twalira palirimu items eziwera 20 oba 3, mulimu obuwunga, mulimu sukaali, mulimu ebizigo, mulimu stationery, mulimu plastic, mulimu ebyokulya, wano wabweru waliwo muwogo binda kugamba stock oyo mungi. Kati abantu bangi balemererwa okukontrolinga stock, olina abeera nga tamanyi na stock yenkana ki, kiki ekiweddewo, kiki ekyokwongerako, kiki ekyetaagisa, kiki kyebanzibyeko, kiki emmeseji kyalidde. Kati ebintu ebimu n'obimanya bumanya along the way nga bimaze okubaawo. N'olwekyo okusomoozebwa kuno kutera okubeera awamu. Fuba nnyo okulaba ng'oyiga management of your stock. Wachiba chetagisa funayo nechitabo mo recording a stoko yona dala stoke ze joze ngo gatako ruru mubera ngo ita muko ogamenti nalina for example amasati 10 gachaliwo oba natundako gali mumbera achi ensawo zobunga zaze 10 kati zino tuzimaze zino ensawo zobunga zabadde 10 kati wasigadde 2 kitegeeza ziri twazitunze oba tetwazitunze. Beera ng'oyitaayita mu buli w'obeera n'ebitabo ebi recording a stock bikuyambako nnyo okumanya stock wo bwali. Ekintu n'ogamba nti kiweddewo, genda mu sales zo odeye mabega olabe nti bulinaku tulikodinga katugambe pallet Benson 10 naye mu sales zange mweziri okulaga nti Benson ezo zonna zaafulumye obeze mubazibye. So walina okubeerawo follow up eyo gwenga nanyini business y'edduuka okubeera ng'ogoberera stoko yo, ogoberera stoko yo, okugoberera stoko yo, omalewo okusomooza ogwo okwakonakawereza omwami ata bwakizibu otokikola, ojja kwesanga ng'ebintu ebimu byonooneka, ebintu ebimu babikubbako, ebintu ebimu biggwaawo, oluusi nga n'okumanya tokimanyi nga naye biweddewo naye ng'ate ebintu ebyo bibadde mu dduuka lyo mwebiri naye because you've lost control of the stock n'obeera ng'ofuna challenge eyo. Kati challenge eyokubiri era efaanagana kumpi ne kye nsoose okwogera eri ku records. Abantu b'edduuka abasinga obungi tebamanyi kukuuma records, osanga oli nga sales tamanyi kuziwandiika, stock tagiwandiika, ebintu byaguze tabiwandiika, losses zakoze taziwandiika, ebintu ebiri damage tabiwandiika. Kati awo nawo watera okubeerawo obuzibu ebiseera ebisinga obungi okontrolinga otya records zo. Records zino newankubadde nti zikalubiriza abamu ziri very important,
ebintu byotunza olunaku birina okuwandikibwa, ebintu byoguza olunaku birina okuwandikibwa. Neno mu business zaffe ntono tuno wakiriberawo neka exercise book ko akawandika oba black book yo akawandika stock gyotunze akawandika stock rather sales zoko z'olunaku, then stock ze empya naye erina okubeerako record yaayo, purchases ebintu byoguze obi recordings otya, losses zokoze ozi recordings otya, walina okubeerawo management of stock. Ekyo bwobanga tokisobola ebiseera ebimu oyinza n'okufuna omuntu akuyambako najja n'akutrayininga. Olusi nyambaka abamaduuka ako nitujja ne tusettinga ebitabo ebigenda okuwandiikibwamu stock. Oyinza n'okugirayo ku video zange ziri ezasooka, waliwo video gye nakola eya record eya bookkeeping recording otya stock, recording otya stock eterekeddwa mu business yo, recording otya sales zo, omanya otya ebintu byotunza olunaku sales, awonawo waliwo ka formula ako, byonna byonna obikola otya n'obeera ng'osobola at least okumanya ebintu bwe bitambula. Kati okusomooza okulala kuli ku Bubbi. Abasinga amaduuka gano nga bwe nabagamba kyangu nnyo okukola edduuka, niate kyangu nnyo okufiirwa edduuka. Amaduuka gano unless otherwise nyini dduuka yandibadde alyetuuliramu, I always insist nyini dduuka yandibadde yetuulira mu dduuka alye. Kubanga ekisooka amaduuka gano amagoba agaliko matono ku bintu bino. Business eno ya cash ebeeramu ssente buli kaseera, buli wewekyusa buli wotunula wabaawo ssente za cash. So abantu abasinga ekisinga okubasuula nti essente zino abantu bazikwatako, olina atujjamu omutwalo najjamu emitwalo ebiri najjamu kyokka jjukira ajjamu emitwalo ebiri ni ate tozikoze mu magoba. Kati abantu bangi abafiiriddwa business nga ababna bababa nnyo, abamu ne batuuka ne ku extent ey'okutunda ebintu ate n'adduka n'asuubula naddala nga amanyi w'osuubula n'abizzaawo. Kati gwe nannyini dduuka n'obeereyo naye nga tomanyi, togenda maaso todda mabega. N'olwekyo mbadde mbasaba nnyo bwe kitaba ki wetundire mu dduuka eryo, oba si ekyo oba tosobola lituulamu, wakiririwo obudde beera nga gwokeeramu ate nga gw'osemba. Nze nange nina edduuka naye nze nsookamu ku makya ate nze nsemba. Tinewankubadde wakati kati awo nteekawo omukozi, naye waliwo ebintu era by'ogenda omanya, newankubadde abakubbya wakubbako ku katono ate nga akubba yeegendereza. Baba amanyi, bakasitoma bamanyi, movementi ya stock ogimanyi, sales zo zimanyi, average sales zo. N'olwekyo obubbi obwo tulina okuwa addressinga. Abaana bajja kubba kuba ssente bazirina, kuba cash bazirina, kuba bamanyi nti stock omungi tojja sobola mubala on a single day, ojja kitegeera after some time. Kati question yeriwo kukikoza otya, bwe kitaba ki wandyetulidde mu dduuka lyo, naye oba tosobola kukola mu dduuka lyo. Wakirisala amagezi olabe nga ofunayo obudde obusinga obungi obeereko mu dduuka omwo oba ku makya. Kakati nze Saturday ne Sunday zozo zange, Sunday njikola nzika mu dduuka mpozi ne ba family members, because njagala ndabe ebintu ebyo bitambula bitya, ebintu ekyo ekibeerawo awo nga siriiwo. Ma njagala mbeere ndi followinga mbeezaawo kaka video ngenda kaweereza omwami weekend. So eyo ye challenge ey'obubbi. So mukwano ekintu ekyo kitwalinga ensonga. Record management twajogeddeko dda, stock management rather kyabadde mu control of stock. Ekintu ekirala ekibeera mu business ya fene y'amaduuka y'ebintu ebyonoona stock, yenandiise rodents. Amaduuka agasinga obungi gabaamu ebyokulya, kati buli w'obeera n'ebyokulya ekintu ky'osooka okufuna ng'omugenyi mu business yo zibeera mmese. Emmese zoonoona ezijjukira, emmese zanyonoonerako ebitabo zaalya stationery, ne zirya butto, ne zirumaaluma soda, ezirumaaluma eŋŋaano, bigamba ebintu byonna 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 paka we neesanga ng'era nfunyeeyo kakapa akabeera mu dduuka muno. Abamu tebabutya naye olina okufuba okumanya nti ebintu ebyo bijja kusumbuwa. Oba osobola kuteekawo embeera yonna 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 gy'oyinza okuteekawo, neefuba okulaba ng'ogiteekawo
okulabanga emesse ebintu ebyonona stock jukira twagambe dduka lino liika amagoba matono so tulina okufuba okulabanga tetuteekawo mbeera yonna eyinza kuvaamu loosi yonna mu bizinensi yaffe n'ey'edduuka nolwekyo ekikyo kimanyi era okisalira amagezi ng'obudde bukyali maduuka mangi bagamenya amaduuka mangi abamaduuka bamanyi okuba ataakinga because bamanyi essente bweziri cash someways cash so ekyo olina okubeera ng'okyegendereza edduuka lyo bwoba ofunye edduuka tunuulira nnyo enzigi mulina okubeeramu bagala mulina okubeeramu emitayimbwa ekyo enzigi tunuulira engeri gy'ozisibamu enzigi ababbi batandika okuziggula mu ngeri enzigi ezo zirina okuba n'ebisiba ebyomunda ate nga zirina okuba mu kabagula akasooka n'obudde bw'emisana omuntu ayinza okulabiriza n'akubba so buno bubagala kati emisana okula enzigi naye buno bubagala obuuma bunoobeera nga obugadde nobeera nga kwegamba osobola okubeera nga emisana tokkiriza bakasitoma kuyingira mu dduuka bakasitoma bonna balina kubeera soft from outside kikuyambeko okubeera nga edduuka eryo teriyingirwamu muntu gwewekka oba omukozi wo mwe mwenaka abalina okubeera nga muyingira edduuka bakasitomazi bonna bangu okusavingla out waliwo enakolako edduuka bakasitoma nga batubbako ebintu tetwalina bagla batubbako kalikuleta baba close to the counter batubbako oluusi ssente kasitomazi balina kusigala wabweru obutayimbwa obwo obubeera mu nzigi obwo bulina okuyambako okufuba okulaba nga bakasitomazi tebasemberera nnyo dduuka nga babeera wabweru kati n'ebinyolo bino byennyininyini ebirimu birina okuba nga bisobola okuggala munda ng'omuntu tasobola kukkulawo kale newakubadde eriyo abagasala abakola kine naawe ekkufulu zirina okubeera nga kkufulu ngumu zisobole okukuuma edduuka lyo jjukira mulimu sitookowo mulimu ssente zo waliwo abalina omuze ogw'okutereka essente mu dduuka omuzoogo tugwewale amaduuka oluusi gakwata omuliro amaduuka oluusi bagamenya abaana oluusi betukozesa bebakola dinaabeera nga ajja n'akubba n'olwekyo tufuba okulaba nga security tuginyweza maduuka agamuke ekirala ze ssente fake money abantu bangi bazze ne babasiba fake money n'osanga omuntu nga essente bamusibye za kicupuli ekintu ekyo kibaawo nnyo mu maduuka okikola otya yiga okwekeberera essente essente ennamu bw'ozivunga bw'oti bw'ozitazikomawo zokka nakukugata n'obubonero obulalalala obubeerawo bw'otunuulira nga bubeeramu ssente mwe abalina abaana nga be babatundira amaduuka mufube ennyo okulaba nga abaana bwe bayigiriza bakebera batya essente entuufu ak'ebiri ak'etaano ak'omutwalo omu bwe basinga okusiba mu fake money naye ekisinga obukulu nze kyenshuwalinga mpozi nga amasanyalaze gavuddeko buvi kwe kuteekamu ettaala ekebera essente waliwo ettaala ezikebera essente wabaawo n'ettaala z'ogenda maduuka ag'amasanyalaze n'ozigula ezo baziyita purple lights baba amasanyalaze bazimanyi bagamba ettaala ekebera essente ezo ntuufu nnungi nnyo buli bw'ogiteekamu essente zo bweziti okebera otya essente bw'oteekamu essente bw'oti essente ezo zirina okulaga muli munda figa 5,000, 2,000, 5,000 eyo yecheck bantu bakikudde ne bakikola ne at least ekyo kyo kikyabalemye okukola n'olwekyo ekyo olina okukifubako okusomoozebwa okulala mu bizinensi yaffe y'edduuka kwe kuvuganyizibwa naye okwo nakwo adressi nga mu vidiyo gye nakola kyokwata otya abakuvuganya edduuka yadde abakuvuganya weebali gwe zina okusigala ng'opambana kubanga ebyetaago by'abantu bonna ebyawaka biri mu retail shop so gwefuba kulaba ng'oimprovinga saavisi yo okola bulungi ku bakasitoma stokinga ebintu bakasitoma bye baagala weeyisa bulungi eri bakasitoma omwana akola mu dduuka ali omuyonjo mwegendereza mwesigwa afa ku bakasitoma at extending tujira extending a further service to the customer customer na mpakingi la bulungi mukavera yetaga okusitulirako namusitulirako ebyo byonna ebintu bijja kusigala nga bikuumira wala nnyo ne bakasitomaz ekintu ekirala ge mabanja amabanja most especially bwoba wakatandika toba na mabanja edduuka bwe ligenda likaddiwa yakolayo vidiyo ng'ekwata ku managing amabanja mu bizinensi zaffe edduuka bwe ligenda balimanyira
abeewola we batandikira, abamu bagenda we batadda. So fuba nnyo okulaba nga opima ani gw'owola ssente, abeera wa, wabeera omanyiiwo, wabeera omulaba, asula kumpi naawe, emirundi emeka gy'amulako, alina busobozi ki obusasula ebbanja. Waakiri tandika omuntu ng'omuwaya akabanja katono katono katono, ogenda oweza mpola mpola ebbanja ly'omuwa. Otherwise bajja kutwala essente zo ate tebagenda kukomawo. N'ekijja okusembayo mu kusomooza kwaffe ziye famire. Jjukira edduuka lino lirimu ebintu ate era bye tulya naffe. Kati weesanga nga bafamire awamu be basudde amadduuka gano. Abantu bayingira buyingizi mu dduuka ne bajjamu akagaati, ne bajjamu soda, ne bajjamu toothpaste, ne bajjamu amakroni. Mukyala wo najja n'ajjamu essente mu drawer ogw'omuze mukyamu nnyo. Bafamire members bonna balina okukimanya ti business eno yaffe nye ate tulina okugikuuma. Tugenda kugikuuma tutya? Tulina kugikuuma nga tugiwa ekitiibwa. Ebintu byonna ebijjibwa mu dduuka birina either okuwandiikibwa mu kitabo eky'enjawulo gwe nannyini essente ezo beere ng'ozizzaamu. Ekintu ekyo kiri funny. Naye essente zonna eziva mu dduuka nze wange nkola bwenti. Tulina ekitabo kye tuwandiikamu ebintu ebyo byonna, tukiyita drawings book. Ebintu byonna ebijjibwa mu dduuka ne bitwalibwa awaka birikodingibwa. Era nze bwe nzija nga mmala ow'edduuka omwana omwempawalinga n'atuuka ng'akubanja n'okubanja n'agamba boosi nkubanja, anko nkubanja, essente ezo n'obeera ng'ozizzaamu ozizzaamu ozizzaamu kikuyambako. Ebintu byonna ebiva mu dduuka birina okusasulibwa nannyini dduuka. Awo ojja kubozizza. Waakiri gwe nga nannyini dduuka weewa omusaala nga bw'ogamba nti nze nsasula omwana musasula emitwalo 10 nange neesasula emitwalo 10 ako kabeere nga ka allowance. Naye okujja ebintu mu dduuka buli kaseera kaseera ekyo kijja kuba kisuula edduuka. So mikwano, okwo kwe kusomooza okuli mu bizinensi y'edduuka tekulina kubatiisa, naye kubanga ndaze okusomooza ate ne ndaga ne solutions ku kusomooza okwo. Mbagaliza ekiseera ekirungi, kankomewa.